Yes, guache kumide kuprojan media, okole mulimu gwa amaanyi nyo, gwa subscribing, na okole mulimu gwa amaanyi, kwa tana subscribing, ula subscribing awo wansi. Emboozi ya leero yanaku nyo, ere kwa atakubaganda bafe, abagendo kuyi ya kasente, mawanga gaba wala, bunadala aba wala, eba kwa atirako daladala. Wabula, emboozi njagala njitandike bwenti, nga soka, tuwa, soko mbuli lelinya, kuba elinya bakadama neba sekadama simanje lyava gwali ku comment box soko commentinge osolo kwango tunyonyola elinya lyava na sina yongayo nemboze yenda ku eyatuse ku omukumfe omuwala oba muganda waffe mikwano jaffe gwali ku project media ngera ile yagenda yi ya sente munsiza abo walabwe kasoke kole mbwenti tukomeo emboze njikuwe mbujovu. Yes, emboozi ya leero yanaku nnyo ndadanga bw'okiwulidde olw'ensonga omu kuffe muganda waffe yagenda okuba ayiya ssente mu nsi z'Abawalabu eyo mawanga ga Oman mu Middle East yatemebwako omutwe ng'ebifaananyi nga video bw'ogirabaawo gyegye emitima abasajja bano gye balina abakazi bano gye balina eyo gye mugenda oyiyiza ssente. Emboozi eno njagala soke mpisewo okuwabula okutono nnyo eri abawala abagenda okukola eyo ssente oba baganda baffe mwegendereze bambi mukole buli kimu nga mwegendereza. Omuwala ekifaananyi kye mulabaawo oyo omuwala yali agenda kuyiya ssente ng'omuntu omulala bw'abeera mu nsi ye nga tewali mirimu n'osituka osobole okugenda oyiye kasente obeere bulungi ne famire ye ebeere bulungi kuba ffenna kye tulwanirira kuba bulungi. Mwala oyo gwe mulaba erinnya terinategeka bulungi naye obula gwa mumanyi nawe osobola okubanga okomentinga oba n'okomunikatingako ne famire ye gwa mumanyi ne bategeera ekyaguddewo. Oyo muwala ennyumba gye yali akolamu nannyinimu oba omusajja waamu ndooza yayita Sibazikweya yasobola okubanga simanyi oba yamukaka kaboozi oba yamusaba ne bategeregana bulungi. Echava mkaboozi ako akechikulu lwe lubuto lwe mulabanga yetisa oluwuta ekifaananyi nga mukirabaawo yasobola okubanga afuna olubuto. Olubuto luno lubadde lukulidde ddala ng'era lukulidde ddala nnyo naye ekyatuuseewo kyonna olubuto ekyembi omukyala w'omu maka ndooza ekintu kino takyagala ng'omuntu omulala yenna wanaabeera ne bbaawe naafuna omukazi ebbali naye ate ono omukazi oyinza omuyita kadamba oba house girl yagenda bambi yaveno mu Uganda agenze yiya ssente bambi ekyembi omukyala bwe yakitegeera omukyala yasobola okubanga amusobereza nga yeebase n'amutemako omutwe ebifaananyi mubirabaawo omutwe n'aguggyako ebifaananyi tubibiseeko tubitaddeko ka black katono olw'okubanga byesitaza ne video tugitaddeko kabula olw'okubanga byesitaza nnyo ate abamu bayinza obutaagala biraba naye obula emboozi eno feesi y'omuwala yiyo girabye ng'ali lubuto osobola okubanga oba omanyi famire ye bambi bw'oba omanyi famire ye naawe amanyi erinnya osobola okubanga oteeka mu comment box naawe amanyi famire ye gyeri osobola okubanga oteeka mu comment box ffe nga Progen Media tujja kwewaayo tusobola okubanga tugoberera mpola tutuke eri famire ye tusobola okubanga tukwatagana nayo tulabenga at least waliwo ekikolebwawo nga oba okuzza omulambo oba n'ebintu ebirala ebikwasa ebigenda mu ebyo oba ne okunyolwa eno embeera si nnungi yadde n'akatono omutwe gw'omuntu muntu munno n'omuggyako omutwe ng'embuzi nga bw'otusala embuzi bw'oti n'ogiggyako omutwe oba nga bw'osala enkoko. So omuwala baamusobereza nga yeebase y'emboozi gye tusobola okuba nga tufuna okuva sayidiza eyo ne bamutemako omutwe. Wabula omukyala teyakomaawo nannyini maka omwali kadama eyafuna olubuto nga eyalumufunisa olubuto ye mwami w'oyo omukyala n'alumba ne bbaawe
n'amutemako naye omutwe. Ndoza mulaba emitima abantu abo gye balina. Baganda bange abagenda oyiiya ssente zeeyo, mukole buli kimu nga mwegendereza. Mukole buli kimu nga mwegendereza. Aba bantu si balungi. Amateeka agafuga eyo si ge mateeka agafuga eno. Mu nsi z'Abawalabu balina etteeka lya Sharia law oba mulimanyi. Ndoza abasinga bwe mutuuka eyo baba briefingamuko. Omuntu bw'ottisa munne ekitala naawe bakutisa kitala mu mateeka ga Sharia. Bw'oggyamu munne eriiso naawe eriryo balikola ki? Balijjamu. Kati ono omukyala yatemako bbaawe omutwe. Ab'enganda za bbaawe oba ab'enganda z'omusajja simanyi oba mutegeera kyeŋŋamba nabo ne bajja nga katambi bw'okalabaawo omukyala okuba nga katambi tukabiseeko oko keesitaza ate n'omutimbagano guyinza obutatukkiriza kateekayo nga bwe kali. So kyola twakabiseeko naye ne bamutemako omutwe mu maaso g'abannamateeka bonna nga bwe gugambye Sharia law ekikkiriza ekyo. Ne bamutegeka bulungi nga bwolaawo nga bamutegekaawo omutwe nga bamusibye amagulu n'emikono. Omutwe n'aguteekawo, omusajja n'amuggyako omutwe. Mwe abasobola okubanga mutegeera Oluwalabu musobola owulira ebigambo ebyaliwo nga byogerwawo. Nze nyinza obutabitegeera bulungi wabula osobola okubanga obyevunulira awo n'obitegeera abali mu mawanga geeyo nkimanyi abaluddeyo oko mutegeera Oluwalabu bulungi nnyo. Ne baba basajja beba abantu bemukolamu, beba bantu bemubeeramu, beba abantu bemukolera. Akantu katono nnyo bwe kati obulamu busobola okugenda naye ng'obulamu bwo bugenzi lwa kantu katono. Bambi twegendereze baganda baffe, baganda baffe abali e Oman, baganda baffe abali e Turkey, abali Jordan, Dubai, abali e Qatar, abali wa nga mwenna muwuliriza ku Progen Media. Bambi twegendereze nnyo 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 emboozi nga yemugira baawo. Omuwala yabadde mulungi nnyo, yabadde muto, yaleka eno famire ye kugenda yiiya ssente. Gwamumanyi erinnya bambi na ng'omanyi ne gy'abeera bambi. Sobola okuba ng'okomenti nga mu comment box, tugenda kuba tukwatagana tulabe ekiddako. Naye nga bambi mbasaba mwegendereze nnyo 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 nga gye nkikomeza. Abantu si balungi, abantu balina amateeka ga njawulo nnyo ku gaffe eno mu Uganda. Eno mu Uganda tosobola kujjako muno omutwe bwe batyo ne batakola ki. Ne ono bannamateeka bwe badde bamukuumye oba bakwasiza amateeka badde mukuumye asobola okubanga atuuse ekikolo ekyo oba bo bwe bayita obwenkanya. Kusaidi yange si bwenkanya babula omwoyo gw'omugenzi omukama agumze mirembe. Mbasabira okwegendereza, mbasabira ddala okwegendereza. Nkiddamu ogwesatu, ogwokusatu, abaganda bange abawala abali Oman, abali mu nsi z'Abawalabu, mwegendereze nnyo nnyo nnyo. Subscribinga, likinga, commentinga. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.